Oye. Webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora fa ba mgonge ekize kitayota. Anika kati oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegeera ne wabakira dala bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa Dulux. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Zigenda zikola statu. Zigenda zikola investigation. Come. Zigenda mwana abandi. Ukaza balanga sikaba mwana. Balanga. Sema tukabangwa basibe. Yeka basibe amaziza musango. Sebe omuzukubandibwa ne bwe zitaba ku mmere ogirya ne kwa ate n'okutta. Oba bano bagundi babatuusa abantu basiba. Babasibe kuba egyo gy'emirimu gyabwe. N'abakozi abalala balabire kuno nti bwe bwanga bakuwadde obuvunaanyizibwa bw'okuuma waka n'okuuma omwana olina omubeerako so si kutambula butambuzi gafula omulekaawo. Nga bansibira mbu ngende mpe statement nga njiwa kuki kati kiki ali kyecho kudusa mbuki timanyi roza nti nyizo okutya mbadde nzija kuzikugala mu kimuga kati batuusa kwataliko olugenda lwomuleka lugule nze nyizo okutya olaba wano kumbwa nagikwata bukwasa mulundi kumene nagikutte nangamba bugambi nti tonzitirambwa sonke bwe yaliyenkana bwe nze bulimu ebintu byesagala nga wano nkukanzeemu bukanza olukoze nti ani oka nze badde tuusiza kiseera nga ndaba ti luno olugye zonna zino nzigala luno lwe batagadde kiki naye ne mutalowooza nti tuggalewo kati singa obambwa eyingira nerya ebintu ebiriwo mukolaki bwe mbalagira nti batuusa yali alina omugaso naye mu ekyo temukiraba nze tebanteeka na mu bintu byabwe kaŋŋende nve wano nze sijja kukwatibwa bwabwereere wati maama nga basibe olwaki nze omukazi omukulu atuuse eno yona Waneno bazibuza mwana abandi mukazi atambula agenda ku police cap kati nze ziba ziyagala ziyambe ziti tambula zigende ziyangwe ziziganye yangu sikakuba munnange byakulya oba byaki nze tebansibira bwiriri nzisibwangako ne bannange wano mbadde ndagira nengamba nti bannange mundetere mangu emmere mujese nzija kulya nkoko nze wano nja kulya ekyenyanja ne babireeta nembirya naye kati mu kyalo gyendaga bannange ngenda kubutula naye owaayi obeera kubutula ng'oli wawo oli mirembe toli ku poliisi naye bino ebyokunsiba kaŋŋende ndi obutula bwange nga nina emirembe tebansiba kati nawe yayisinga ono maama mpozi wabula kyembadde njagala nkugambe toddamu kunyiga ku maama kigambo kyonna ajja tutwalamu bw'aba agenda agende
kadi. Wanti mama. Zebaliko. Kale muna. Nawe yebaliko. Obawe. Madam pitide wano kulwenti kangazize. Wana wali wakubo. Tewali kubo. Nemba dendese embuzi yange nganyine embuzi yange gyentuda wano ne nkoko. Kati nganze kumanya oba banazikulo batebazikule. Era kibadde kindese. Nganze kwetegereza. Abaana bali. Abawa. Ze sibamanyi. Abagwe jaja mazinga. Jaja mazinga. Siyenze. Siyogwa? Halo. Wanti? Bicheke. Bino. Bintu byange. Bintu bya? Iye, ngatoka mbyovayo. Ati wana wali wakubo. Sikubo. Kunyonyodere kama naze kubola bo waje bali mbakuza mbuzi yange n'enkoko. Halo. Wanti? Tula wasi. Ana sina kusibu. Nze kola basina mutawana. Mutawana. Ndaba wano benyiri bamanyi nze sirimu. Kale mubigwe. Bicha bya musawo. Bino bintu byange. Ate ng'ogambye abaana tebakumanya ate bintu byo. Nze ne bw'obayita. Nze sirimu era n'oba sina bino ebintu byange nze. Bibyo? Gagozigambye wano nti tebakumanyi ng'ate era tebamanyi. Tezibamanyi. Kati baziyite? Babayite naye nga nze banjulire nze sirimu. Tali mubi ate ng'okutta musawo ate ng'ogamba nti zibadde ziyitawo. Nga bino ebintu byange si byamulala bino ebintu byange nze sibibye bubbi bannaye. Nabo bayisobola okunjulira bannaye. Nze ebintu byange maama. Gwe zikyala zikulu zibeera nzibi ova mu nyumba yiyo nzigule ate ogamba tobamanyi kati nze zikole ki? Owooza sibayite. Nkunyonyodde ne gamba ngambye nti nveeyo naye sibasanze era sibamanyi. Ate kati onyumiriza bulungi. Ova mu nyumba nzigule ate kati gwe ogamba teziri mubbi kati nze zikola ki? Teziri mubbi bannange nebobayita n'obabuuza nze siri mubbi bannange. Kazikubira patule jezi kime. Nze siri mubbi nze manye bino bintu byange nezirina buzibu bannange zirina kyoba zinabbako ompayiriza bwayiriza nze zinabakoga. Kambakubire. Wano waliwo misango ya mwana yabula. Ziza kukweka bujulizi nze neze n'embwayo noonyereza mirundi mirala. Kati mimanyiddewo. Gwe nze zibuzabuza nze musirikale. Nze babayite Kanzikubire patulo. Kanzikubire. Mama tobayita. Kanzikubire kati ziza kukweka bajulizi ya mwana yabula. Nedda mama. Oba gwe zimanyi mwana gyali. Nze simanyi mwana wagyali naye. Zimanyi mwana gyali nga tezikutta misawo. Kambayite. Kale ziyite. Bayite. Abange. Jaja mazinga. Mama mazinga. Fudde n'okufa bana. Mama mazinga. Owange. Nekaze marufu ngulire ki. Buljo niwefula wamaanyi niwefula wakajyo kantu katono nyo kakutwala ngawo wena tali musajja. Nze zikati bali baleme kuyingira eno kulaba biri muno. Vali erinze. Kakuyiteko. Mama mazinga. Zino. Zikanye tezimanyi mama mazinga ate ng'ano waliwo mazinga yabula kati gwe. Ogambye nti wano omwana wali mazinga yabula nangere kwe kukikwata ne mwita ndi mama mazinga. Namanya nti mama mazinga abeera wa. Kati ate nze namutegedde ate ogambye wano yabulira. Kakubira patulo ajje. Zikutwale. Zitula wansi ziragawo. Zitule wansi. Kantule wano kubanga amagulu gano. Kakubira patulo. Wano mugo. Tojikubira. Jakutwala tojikubira nawe. Ziza kukwaka bujulizi ya mazinga. Tojikubira. Tojikubira. Zikenda kweka bujulizi. Sinza bujulizi bonna bwe nkwesa munda temuli mwana. Nze bane entambula byange. Nze bane mbakugira mbuzi ndabira we nkugambye nkubira. Nkwegayiridde. Oli mupi? Nze siri mubbi munnaye. Amazima siri mutawaana. Zifukana kufuka. Nedda mama sifuse. Zikoza ki? Mama bakutte tufudde. Mama. Baba?
Mbadde nga mulimu naye kiki omutitizi bwali genda kola tutya naye manene mazinga atufukira mazinga ati oba ekyabuza omwana kiki yabuza simanyi ekyokola tukyalina kakati mama oyo bamutu tumebugumye ekijja kati kiki ngasanzeyo kusinga nkuba naye sisinira mutawaana atanya wano oka ziyagala kuzanyisa nze bwogo bannange sikuzanyisa zibadde eki zino wange zibadde eki tewali mukazi mukulu gwe n'obanga olimba zafane zifuse wano ate katingana zitaddeko na musango yabo kati lwaki mbazikubira zipatrol zijja zikima simanyi bajja kukuleegera anti kati sikyalina kyakukola nebenekweka maama bwe yaba mukutte nyinza okukiwaayo nyinza sibirimu genda bakwate luka nze kakubira setongo zijje zikukime okuba zigenze wala zigenze kukwata abantu b'edini sikuba lwaki nga zifuse naawe sobola kuleka maama mukazi kwepampalika mu maama wange bannange okutta omubbi wuno mugamba nti polisi yawo tezibayamba kati zibayamba ki nga omubbi wuno ebadde efuluma mugamba zipolisi zawo tezikola kati zikutta omubbi nga zifuluma oyo maama wange mubbi bannange maama wange afande ono ye maama wange gwe nagambako nazaala wange jjajja w'omwana jjajja w'amazzi era mugambe simu jjajja w'amazzi nga gangambye zino tezimanyi bawa